Nze waso Emmanuel, muli mutya, mwebale nyo okubanga mutugoberera nsubira muli bulungi, mwebale gye mukwasaganya, mwebale nakubeerayo. Tugenda kunyumya mu kumbozi, in a very special way, special edition. Tugenda kunyumya mu kumbozi z'abakyala bano abeetunda, oba bayite bamalaaya. Tugenda kunyumya mu tuligenda tubitematemamu gye bujja. Omuze oba omulimu ogw'okwetunda gyegimu ku mirimu ekyasinze okukyaka kati abakyala gye betanidde olw'ensonga nnyingi ze bakuwa bw'ofuna omukisa n'onyumyako nabo boogera ebigambo bingi kyenayiga ku baana bano research gye nabakolako n'abakyala betunda abasinga obungi basinkana bakugamba nti bakolera baana baabwe na famire zaabwe olw'embeera eyabatabukako ey'ensi. Nolwekyo bw'omusisinkana nga tomuyisangamu amaaso. Njagala tutwogeremu, mugenda ne mutenda nti Uganda beetunda. Era mugenda ne mutenda nti mu Uganda abeetunda bangi. Of course, Uganda ejjudde ebifo bingi ebyetunda biyitirivu nnyo mu Kampala wano. Bw'otandikire Kawempe, wali Big Brother. Bw'ogenda Kalerwe ku Manda Road, Big Brother endala w'eri. Bw'ovaawo n'okkiri ali bwayise mu Kimombasa awo naona bajuddewo beetunda. Bw'okwata eryamu kewandegeya weebali ne bakendeera mu kondo zaabwe. Bw'ovaawo n'oyambuka eri ku speak waggulu yonna ku Kampala kumita uptown yonna abakyala gye bali rock garden zaawo naona akatundu ako. Sheraton yonna waggulu babeerayo nga beetunda. Bw'okwata ku nguudo side endala n'ogenda ku Namirembe Road, Hanizi, Toronto Hotel around yawo awo. Lubaga Road yawo na beetunda. Gede Kabuusu yonna bajjudde Lubaga Road. Bw'ova n'okkiri nakulabye bamalaaya bajjudde mpaka ennateete gye muyita mabiito yonna bamalaaya. Bamalaaya mu Uganda ba biti bya njawulo awo tulituukawo. Naye ka tusooke tugende newankubadde mugamba nti bangi mu Uganda wano naye ate wanwanatu twagala tutunulire ensi ezisingamu abantu abeetunda mu nsi yonna nga obwamalaaya bawukola na misana kyere. Naye wano waffe bawukola misana kyere kubanga wali enfa ezimu ze mmanyi ng'obwamalaaya babukola misana. Ate kati okuva COVID lwe yayingirawo ensonga zaatabuka bw'oba oyita wali nakulabye babeera ku kkubo misana ttuku ssaawa nnya ez'okumakya nga bali ku street ne bw'oyita we bwayisaawo wawonanna babeera wa misana tebakyatya olembeera okubatabukako. Jjukira ekyaleeta ekyo ye kafyu nti ssaawa ssatu balina okuba nga bavudde ku nguudo kati ate bakasoma bona bafuna ssaawa mmeka kitegeeza olina okukeera obeere ng'obudde bukyali ssaawa mwenda ez'emisana w'okwata akatebe ko genda osiika chips ku kkubo olwedde yabeerawo nga tandisa okukola ebibye ng'alenga akaboozi. Abaffe njaga tunuulira ensi ndoza kkumi ezisinga okubeeramu obwamalaaya mu nsi yonna n'engeri bo gye bakolamu omulimu. Ndidda n'embozi ya wano temufaayo. Katandikireko mu nsi eyitibwa Germany. Njagala musooke mukimanye nti mu nsi yonna ku bantu abali omuwumbi omukaaga mu nsi yonna abantu miliyoni ana mu bbiri be beetunda okusinza ku bibalo by'ensi yonna eby'ofisho nga tetwogeddeko wala batamanyiddwa. Abantu miliyoni ana mu bbiri wano Uganda tuba nga tuli miliyoni ana mu ttaano kitegeeza almost Uganda yonna eba yeetunda. Abantu miliyoni ana mu bbiri mu nsi yonna bakola omulimu gw'okulenga akakyagera. Era abantu miliyoni ssatu mu nsi yonna batambula mu bifo basooka ne miliyoni ssatu kati abantu abali mu kadde okusatu n'ekitundu ku buna batambula mu nsi yonna mu bifo eby'enjawulo nga bagenda banoonya gye banaakolera omulimu guno. Batya we wali abava e Rwanda ne bajja e Uganda beetunde, ne bava e Rwanda ne bagenda e Congo beetunde, ne bava e Uganda ne bagenda e Congo, ne bava e Uganda ne bagenda e Sudan, ne bava e Uganda ne bagenda e Kenya, ne bava e Kenya ne boolekera Europe. Era ng'ensi bakyasobola okugendamu okwetunda omuli Malaysia, Indonesia, Thailand n'awasigadde yonna abantu beetundirayo nga bw'okiwulira Dubai wa yonna batuukayo. Njagala tutunulire ensi ezisingamu abantu abeetunda mu nsi yonna. Tujja kutandikira ku nsi eri mu kifo eky'ekkumi. Tujja kutandika n'ensi emanyikiddwa nga Germany. Germany eno ekulembera omukyala Angela Merkel oba Angela Merkel, ekibuga ekikulu ekimanyikiddwa nga ekya Berlin. Eno bali miliyoni 83 mu muwendo naye nga ku buli bantu
abantu wana mwenda wetunda. Kitegeza lwosanga abakazi akaddekamu, manya nti abakazi 19 betunda. Eno okwetunda tekulina buzibu bwonna, era kuli ligo oli wa ddembe okutunda wonna wagisangidde, ni watabawo buzibu bwonna bukusumbuwa. Ejjamani we kiri, era nga bo tebaliko buzibu, betundira buli nsonda n'amabala gonna n'ebifo eby'enjawulo, ebifo ebikunda gye biri oba ze buyita brothers. Bwe tuvaawo twolekera ku nsi endala y'omwenda. Ensi emanyikiddwa nga Malaysia, ekibuga ekikulu Kuala Lumpur, balina abantu 3 million zokka, naffe tubasinga abantu abangi. Naye eno okwetunda kuli kyere n'emisana betunda. Era omuntu akulimba nga nti ali Malaysia ng'ava mu Uganda obuza buli mukigwa ayinza okuba ng'akolayo, abasinga obungi babeera betunda. Era ng'eno y'ensi ekulembedde, newankubadde okwetunda kukkirizibwa, naye ate y'ensi ekulembedde mu kubeera mu human trafficking naddala ba malaaya. Abasinga obungi abeetundirayo babeera bakukusibwa bukusibwa, era nga n'ebiwandiiko byabwe byabaggibwako. Bano okwawukanako n'oguli e Uganda, bo tebeetundira, tobeera nti gwe boosi wo, ene waffe oba ogenda kulamuza malaaya, ebeera 1-on-1 agreement kyammeka 7 nti sijja kakuwa nyina 4 ne mulamuzaganya short long, n'akuteeka wakutadde ba makaage oba mu kaloji wapangisa n'ebiggweraawo. Wabula eno e Kuala Lumpur e Malaysia be waabwe kusera ebiseera ebisinga beetundira mu bubondo, era abeera ba boosi abeera bafuga ebya ebintu. Omulimu gwe gubeerawo kunaaba kugitukuza, kuyimirira ku mudaala bakugule. Wabula sente esasulwa gwe, bakama abo be bakwasibwa sente ezo, era ne bamanya nti kati gwe abakwebaseeko babadde 7 oba afunye 8 ne bakubadde ku percentage ko n'osobola okuba nga weebeereramu. Eno tojja kufuna ogenda kuyombera olw'ensonga nti oba tolina nabiwandiiko bikwatako ng'oli mu kye bayita sexual slavery e Malaysia, era bangi akasente bakafunye naye okubonabona kungi okuli eyo. Bwe tuba tufuddeyo tugenda ku nsi emanyikiddwa nga Brazil. Eno ng'ekibuga ekikulu bakita Brazilia ssaako ne Sao Paulo bye musinga okumanyayo. Eno ensi mugimanyiko nnyo mu kusamba endiba, yewava abasabi b'omupiira bamutawaana mu nsi yonna nga ba Pele, Ronaldinho ne ba Neymar. Naye gye bakoma okufuna abasabi b'omupiira abasinga okuba abalungi mu nsi yonna, gye bakoma n'okuba abakazi abalungi n'omuze gw'okwetunda e Brazil muyitirivu nnyo nga bw'okiwulira. Eno munnange omuze gw'okwetunda tekulinaako buzibu, oli wa demo okumira ku street ku kkubo ne bakugula n'ogiramuza n'ogitunda nga bw'oyagala. Anti omuntu omuyangamba mutegwerera ate mbu erina self maintenance, ogivaamu ku maca akawungeezi ng'eteredde ng'etanakwatibwako. Munnange bano newankubadde okwetunda gye kuli, naye ate Brazils oba amakuŋŋaaniro gaabwe tegakkirizibwayo, era ng'okukiowuninga okioninga bumenyi bw'amateeka singa okwatibwako ovunaanibwa newankubadde bibeerayo mu ghetto zaabwe. Era ono gy'osanga abakyala bangi ennyo abatalina mannya ga lugave nga gannabukalu autogeda, eno osanga bannamazzi n'abasigadde abasula mu lubigi. Bw'ovaawo oyolekera eggwanga erimanyikiddwa ng'eggwanga erya China. China y'ensi esinga abantu mu nsi yonna abangi, abantu akawumbikamu mu obukadde 4 be bali China. Eno omuze gw'okwetunda guli very illegal, era tegukkirizibwa. Kuli bakyala 1,000,000 abakyala 6 betunda e China. Newankubadde tekikkirizibwa, n'ebyafaayo biraga n'embalirira y'ensi yaabwe eraga nti bamalaaya y'emu ku bizinesi newankubadde eri mateeka esinga okuleta sente China. Etya tebazijja mu bamalaaya direct, wabula sente zino ziva mu bamalaaya bakozesa omuli ebizigo ebyesiiga, woteri ze bapangisa, loji ze basulamu, emmere gye balya, engoye ze bagula ne bakasitoma baabwe. Olw'okuba nti China nsi nnene eri business centers nyingi nnyo, abantu bangi bagenda e China, era nga emotoka e China obudde obusinga babumala n'abakyala bano abeera betunda. Era nga abaana bangi ab'obuwala abavudde Kampala nga bakolera China era nga betunda. Gwe weebuuza ate munnange e China waliwo mulimu ki? Olowuddeko omuntu agenda e China ng'agenze kuba kyeyo? Era ebiseera ebisinga tusagamba nti nkolera China, weegendeza nga nnyo statement eyo. Ebiseera ebisinga e China yabasamba gwa nsimbi. Nigeria y'ensi ekiikidde Africa, era nga mu nsi kkumi esinga okwetunda, y'ensi ekiikidde Africa yokka era ng'ekifo ekyokutaano tekirekeredde. Abanigeria bano y'ensi esinga abantu abangi mu Africa, era
ekwata chakubiri. In fact, yese singa abantu abangi mu Africa. Era yese singa mu Africa. Eno kulika kuli bakazi milioni emu, abakazi kakaga betunda. Oba kuli bakazi lukumi, abakazi nkaga bera betunda. Ensonga evideko Nigeria eno okubera mu bakazi abetunda. Of course Nigeria mujimanyi ko bino amanga. Filimu zezanye za Nollywood. Yesingo kusanya filimu mu Africa. Sako ne music ba Davido, Wizkid na basigadde je bava. Nigeria yeno echedda bakazi kwanga betunda nnyo. Kwe kubera anti baino muzo kufumbiza abana bato na dala mu Nigeria eyo mambuka ewali abasilamu abakazi banji bafumbira ku myaka ngatibana ku zemya 18 ata abandi bafumbira ku myaka 15 kino kivirako okutulugunyizibwa okweyongedde obungi mu Nigeria abakazi okwanga batulugunyizibwa agenda okuyingira emyaka 3 ng'obufumbo bwamutamadda era buli anaba mufumbo mu Nigeria tadda mufumbo adabuzi ku street kyokola abayitirivu nnyo betunda. Bwe tuba tufudde awo ne tugenda mu nsi emanyikiddwa nga Philippines. Philippines eno bayitirivu nnyo. Obuzannyo bwe mulaba ku TV ky'ekyobusuubi kyemusinga okumanya Philippines. Ewali abaana ab'obuwala nga balina n'abasigadde abalala obuzannyo bwabwe bategeera nnyo. Philippines eno erina bakazi bannya betunda era nga bakazi 8 ku buli miliyoni emu betunda e Philippines wano. Okumanya munnange bewa byekyanjawulo e Philippines eno gavumenti yakkiriza omuntu okwetunda. To an extent, in the yetunda, government is so kamukebera. Era buli mwezi, obo ino gena mdeo no reportinga. Nobo lio sija amekabe weba seko. Nesteta siyo mula mogo. Singo zuri bango ina mwaka uka. Obo ino adendara yo na. Towe wakadi yeyo. Obo ino kateke devil uonji. Ngambi Philippines yo. Obuta faranyeliza ako Uganda wa Yugoslavia. Jente lo baga ambako. Bo eno mlimgo kiliziwa. Era buli mwezi, government ya kumontaringa. Oino kubango gena mduwalilo, bakemele, buli mwezi, bamanyere tiyo mwlade, mwosu mwede kubango kumboza. Bozuli wango li mwlade, tutudizu wakade, kiliza kwetu una. Ilabu tuka ngi Philippines, nosango mwano mwale inanga likaka gamo baggal. Tolonza lonza, angu kwata nga kutu, nosika notuwala. Echo chili Philippines. Ilanga Philippines eno, echifo, echo kuna, echitu kwa atide, mwakazi abetunda enyo. Ilanga eno, abakazi kanana, mubitano. Kubuli milioni emu betunda. Ensi endala ekutte okusatu. Yensi emanyikiddwa nga eya South Korea. South Korea eno ensi erina abakazi kuli bakazi akadde kamu. Abakazi omutwalo gumu mu lukumi batunda akakyagera abataliiko yadde okubuuza. Era ng'eno ebbula ly'emirimu lirimu ku bivideo kubanga betunda mu nsi emanyikiddwa nga South Korea. E dokte fananyiriza kosi ya North Korea. Amateka gayo gamusibya byayi. Eranga bakazi beto ndira dala nyo. Ngabo chulira anti mundange bafugi baba America. Ensi yokubiri mukwetu na musiyo na. Yensi emanyikidwa nga Venezuela. Ene kulembera president babiri okuli omukulu amanyikidwa nga Nicolas Maduro. Sako nono mukwano gwa Bobby Wine amanyikidwa nga Juan Guaido. Juzi gwe yanyimya ko na yao. Eno bali ya watumio na vili munana zoka. Neku watumio na vili munana, buliwasa anga milioni ya abakazi. Abakazi omutwalo gumu lukumuluenda, babera ba malaya. Erange no kwetu na vikunda chere, watali ya dabagambako. Nebo ngena mbiafa vya nsiyo na, Venezuela ya muku nsi, ezisinga abakazi abarungi, munsiyo na, ngejibuke chikulu, chima nyikiduwa anga Caracas. Eno ya lete kili anyo kumulembe gomu kulembeze, ya lema nyikiduwa anga Hugo Chavez, enyafa. Jebukudeka. Ensi kulembede mukwetunda ere kutoa mumuli. Yense banyikidwa nga Democratic Republic of Congo. Democratic Republic of Congo nse tulwana ku mulirwano. Abali bagenzeke Congo manye kifayo. Fa batuka yo kempo ndo ku border. Akabozi ye business esingo kutunda mu bakazi be Congo. Bama chimu kwa Yerusa kwesiga Carolite kusula mabala na kulenga kabozi. Nasoma ko mukuto ogwano nyerizibako abangereza abo ngachigambwa anti okukola sex atali ko kondo yali atunda kyere kyovula bana siri mwitiri kujyo ewabo abakongole bano milioni 2 mwemdolo chinana abakazi milioni 2 mwemdolo chinana Kongo betunda era nga byakula kula amanchimu kwetunda cyaje bidako ko kwanga yetunda abakazi betunda nyo.
kwe kubera nga bakuze bamanya baagala nnyo ge bayita amadalaka oba omulembe. Abakazi be Kongo n'abali mu Kampala bennyini baagala nnyo ebirungi ate nga tebaagala bikolerera. Weyagalira osika kutu omuze tebakomeza eri Kongo ne Uganda bagulesi. Kongo emanyiddwa okubanga erimu ebyobugagga bingi nnyo omuli gold, diamond n'amafuta n'ebisigadde embaawo bitirivunye by'e Kongo. Era akasente gye kali abasuubuzi bannayuganda bagende Kongo mukimanyi omuze ogubeera mu katale k'olwokutaano n'olwokubiri gw'empondo ku booda awo ssaako n'erimu nabo oyingiddeko mundakaawo n'olaba ekibeerayo. So n'olwekyo Kongo yekulembedde omumuli mu kubeera nti y'emu ku zijjudde abakazi abeetunda ennyo ennyo ennyo. Era ng'okwetegeezaamuko ku lisiti nga bwetugenda maaso waliwo njagala okubalagako ku lisiti y'abakyala Ensi ezisinga abakyala katuveewo kale yo mu nsi endala ng'eno y'okwenna kuli ligo newankubadde si be basinga obungi naye nga kuli ligo nga kukkirizibwa mu mateeka. Dominican Republic okwetunda kukkirizibwa kasoba ng'okuzeekuzeemu olwaddemu okugira ng'ensolo yo teri agenda gikubanja. Cambodia okwetunda kukkirizibwa. Netherlands ewava van pasi okwetunda kukkirizibwa. E Kenya wano gende Mombasa kiyitirivu kifumba mutuku. Colombia okwetunda kukkirizibwa eno kenzo gye yakuba ekivulu. Spain teri akubanja. Eritrea olwaddemu okwetunda nga bw'oyagala. Ethiopia olwaddemu okwetunda nga bw'oyagala. South Sudan ne Chad bitambula kyere. Obadde okimanyi nti gano ge mawanga agalimu bamala nga buli kuleeta ntono nnyo era ng'okukwatako nga weetunda musango. Egypt tetuganye nti gyebali naye batono nnyo. Ireland, Republic of Ireland gyebali naye batono nnyo. Algeria gyebali naye batono nnyo. Comoros gyebali naye batono nnyo. Chad gyebali naye batono nnyo. Obadde okimanyi nti Uganda eri emu ku mawanga ago agasinga okubeera mu malaaya abatini. Nze wasomanwe.